okutereka ssente mu nnyumba ne zibula kiva ku ki? Okutereka ewantu ssente notazisangawo naye ng'oli mukakafu nti wataddewo emitwalo 3 n'osanga nga tegawera, waliwo emitwalo 25 oba 2 oba 15, oluusi n'olowooleza mboobera nabo mu nnyumba naye nga si kituufu. Kiva ku ki? Kati essente okubula, waliwo ekintu ky'obeera olina okuteekamu ssente naye nga tokimanyi, nga tonnakimanya. Waliwo w'obeera olina okuteeka ssente mu kintu naye nga tolina kumanya na kutegeera. Waliwo ky'olina okukola naye nga tolina kumanya na kutegeera. Waliwo kye bakubanja okole naye nga tolina kumanya na kutegeera. Awo okakasiza era w'omanyira nti ssente zino zenkola si zange. W'omanyira nti omulimu gwenkola sinze nagweteekako. Wadde abalya mmere mugenda ne musaba emirimu n'obonaabona n'otambula wiiki nnamba ng'onoonya mulimu, osaba mulimu, bagukummye, ekivaamu n'ogufuna. Mulekerenga awo okulowooza nti maanyi gammwe. Waliwo abamu wansi w'enjuba wano abakola ng'era balina emirimu naye nga emirimu egyo gigenda kusaanawo lwa butamanya omulimu ogwo yagufuna atya. Waliwo abeeyagala olwaleero ng'ensawo y'amanda teggwa mu nju, engege, akanyama, ettooke eddene, ng'era yeeyagala, tewali buzibu, ssente akolera afuna. Be bangi naye ng'enkya bagenda ggwa. Era kye bakugambira teweesiimisanga omuntu gw'osanze mu kkubo n'ogaa nti abo baamala. Ekyo tekiriiyo. Weetunuulire wekka, tunula mu ngatto zo, teweegombanga gundi, teweesiimisanga gundi. Olwaleero gw'olabanga akusinga, enkya ojja musanga yakusaba. Olwaleero gw'olabanga ali obulungi, enkya ojja musanga nga yabonaabona, kyokka ng'ate ggwe wamanya ddayo yali tamanyi nga ggwe watereera dde olina ne ssente era ng'asaba ggwe. Ensi eno abagezigezi be bagisobodde era be baginyumiddwa. Abantu abasirusiru ensi eno tebanyumidde era bagiwunziseemu bubi. Omuntu alobedde ku ddiini buli budde nga kwe yeesulikidde, mu maaso mumulinda magwa, mu maaso mumulinda misiraano. Okitegedde? Kubanga eddiini bintu byaleetebwa buleetebwa wano. Eddiini kitegeeza kalica mu buwangwa bwo, y'eddiini. Buli omu kyakkiririzaamu, buli omu kyasinza n'empisa zaamu munda, ye kalica. Akati ekigambo ddiini just kitegeeza nzikiriza oba omuntu akkiririza mu ekyo. Akati abamu abalobedde mu ddiini ng'era yalobera eyo ng'era talinaamu na magezi gagoba nswera ku bbi nti twalina ennono zaffe n'obuwangwa bwaffe, nga ye yalobera mu ddiini, ali mu kyaki, ali mu muzikiti, nga ne bw'omugamba bino yakugamba nga bwe bitamukwatako. Kati abo be bangi. Kati ensi eno omuntu omugezigezi yasobodde ogibeerako emirembe era n'agyenyumirizaamu. Sigamba nti buli agyenyumirizaamu ye mugagga ennyo yalina emmotoka, nedda. Omuntu okwenyumiriza mu nsi kwe kubeeramu ng'owangaala, endwadde ezikuluma ziba za kisaazisaazi, bw'ogenda e Mulago ne bakujjanjabamu katono n'owona, oba abaana. Okubeera n'ekyokulya n'ekyokunywa, okubeera n'akalimu, oluusi akalimu ko tekafa, oluusi tekakyuka mu mbeera. Okitegedde? Be bantu abataliiko bibayigganya abantu, nga oluusi ewaabwe mu famire waliyo abaakola nga baafa, kati nga abaana bakyali ku mukisa ogwo. Yali ndagaano ke mutuwadde ebyaffe emyaka 15, abaana bajja kuba bulungi. Okitegedde? Nkiddamu, omuntu abulwako ssente ng'oli mukakafu nti waterese ssente mu nju, ssente ezo n'osanga nga zitooleddwako, n'okifuna omulundi ogutali gumu, n'olowooza nti bano b'obeera nabo mu nju ayinza okuba bbaawo yazitoddeko oba mukyala wo yazitoddeko, ayinza okuba omwana nga yazitoddeko, yazibbyeko, baana batera okubba ssente ewaka. Kyokka ekikumala enviiri ku mutwe kwe kusanga nga ssente zo teziriiwo naye ng'ate ekisenge kiraga tewali yakiyingiddemu. Kye kijja enviiri ku mutwe ate ekyo.
omuntu wenna abulankanyizibwako ssente waliwo ekintu ky'oteekeddwa okukola naye tonnakimanya bumanya, waliwo ky'olina okukola naye tonnakimanya bumanya, waliwo ekintu ky'olina okuteekamu ssente naye tonnakimanya bumanya. Kati nga kabonero akakulaga nti ssente zino si zizo, zikolemu ky'oteekeddwa zikolamu. Bw'ogaana gye tunaakoma, bw'ogaana gye tunaakoma okwerega naawe, tujja kuggyako buli kimu. Buli bubonero bw'olabanga mu bulamu bwo fuba okulaba nga obunoonyerezaako. Buli sayinizi z'olabanga tozirekanga awo, tolekanga awo kintu ky'otategeera n'otamala kukyebuuzaako. Leka kulootanga birooto ddeewo wootuule oleme kubitambulira byebuuzaako. Emisamwa gitulabula nnyo era tugenda okufuna ebizibu nga lubaala tulabudde ekimala, ng'ekituufu buli kimu tuzze tukirootako mu buliwo ne mu butaliiwo. Okuloota ku kintu awamu n'okugabana ku mbeera embi gamba ng'endwadde ezijja mu ngeri etali ya bulijjo, omuntu okujjawo n'akubbako ebintu byo n'omunoonya n'abula. Kale ensonga eyo mugyegendereze. Ekikubbako ssente empewo zo, kyokka dipaatimenti ey'okubbibwako ssente ejja munnyo akatundu ka jjajjaffe Lubowa n'amayembe ne jjajjaffe bamweyana. Lubaala abaakubanja era yaleeta embeera ey'okubbibwako ssente, naye nga alina abakulu baayitamu ba mirundi ebiri, ekitundu ky'amayembe, ekitundu kya jjajjaffe bamweyana. Okitegedde? Goberera obubaka bw'ofuna ggwe abulwako ssente engeri eno. Si mirembe, ekijja si kirungi. Buli lw'olabangayo ekintu ekitali kya bulijjo lukazamba okyebuuzeeko. Bannannyini ssente bagenda zikutwalako. Ezo wooningi bakyakuwooninga. Ne bw'onooba okola nnyo, ne bw'onoobeera muganzi yonna gy'okolera, ne bw'onooba osasulwa nnyo, zijja kuggwaawo. Tekitegeeza nti ziggwebwako bagagga bokka. Njogedde abantu emitendera egy'enjawulo. Omwavumu alina n'atayina nnyo, ate n'ayina ennyo. Muggule ddi mw'otambulira naye nga ssente zikubulako. Oba oli mugagga ojja kugwa wansi. Okay. Kaakati ggwe atuukibwako embeera eno, tandika okufaayo ennyo, tandika okwebuuza ennyo. Obudde bwonna ojja kwavuwala, ne bw'onooba toli mugagga naye enfuna gy'ofuna ejja kusalika olumwe ennyo emmeeme, ojja kutuuka okunoonya emirimu nga togiraba, ojja kutuuka okunoonya ekyokulya nga tokiraba. Kabonero akalaga nti bannannyini ssente batandise ozitwala, ozeeterekera. Bazikuggyako nga bazitereka nga bagamba nti bw'olitumanya ssente zino tujja zikuddiza era tuziina era ntereke bulungi, y'ensi y'emyoyo. Okitegedde? N'olwekyo mulekerawo okuliisa ebijanjalo empiso, mulekerawo okwegayaalira. Teri muntu agenda kukwatirako wadde okukuyamba. N'abooluganda batijja butizzi kubanga bo babeera ng'abazannya zzaala, basuubira nti buli kye bateekamu ssente bagenda kufunirawo, ekitali kituufu. Era abamu baggwamu mangu amaanyi nga mulina bye mutandiseeko oluusi bitutte omwezi oba myezi ebiri, n'olaba oli abadde ajjumbira ng'ekintu akitadde ng'alaba ssente z'ateekamu zifa bufi, n'abuusabuusa n'agamba naye ndabaga ebintu bino ebyokwekoza. Gwe naliko olubaale bagamba nti ng'osirika. Akati mwina kubeera bagezi, mwina kubeera abantu abalowooza,
temulinda mbeera mbi kujja mu bulamu bwammwe. Lwoya lwa mu nnyindo olwejja wekka, awatali nnyo kuba kuvuma olya, omunaku kaama weerandiza wekka. Bw'omala okulaba sayinizi ezo, obubonero obwo, n'olaba nga ddala kituufu bikutuukako, tandika okwebuuzabuuzanga ku bulamu bwo. Ojja kutegeera lwaki, ojja kutegeera kiki. Kale nno nsuubira okuba nti otegedde bulungi ensonga eno, naye nga Okay. Kale nsuubira okuba nti otegedde bulungi ekifaananyi kye nkuwadde. Goberera obubaka bwo buwe ekitiibwa, olekeraawo okulowooza abantu bobeera nabo mu nnyumba nti bayinza okuba batwala ssente. Okuggyako waliwo akatambaala omuntu kaba nako ku maaso, kye kintu ky'okuteeka ssente ewantu n'ojja n'ozinonya nga toziraba ate nga weeziri. Ako ko katambaala. Ate kiri eky'okubulwako ssente n'otazirabira ddala, ekyo kitundu kya lubaala aba ali mu nteekateeka zitwala ssente zo. Obeerako by'olina okukola naye ng'ebimu byetaagisa ssente naye nga tobitegedde. Zibawo ningi shots eziraga nti tukuwa ssente naye tozikozesa ky'olina zikozesa, ozikolamu bibyo. Si buli ali ku mulimu nti ye yagwefunira, si buli akola ssente nti zize. Kyovola nga abantu bakka wansi, abantu ne baavuwala. Ssente zammwe abamu si zammwe, waliwo ebizeekolera. Awo ggwe n'olyoka obeera nga otoolako ekigulira Magala eddiba naye nga ssente si zizo. Abo be bangi, era nga bw'atamanya kyazikolamu ekiddiira kwavuwala, mirimu okuggwaawo. Bangi abalina ssente naye nga si zaabwe, nga waliwo ekyakuwa ssente zikole kye ziteekeddwa okukola nga tewafaayo. Ekisalawo ne kikuba omuggo n'oyavuwala, bangi ne bakusekerera. Naye nga bwe wafuna ssente teweebuuza lwaki nfuna ssente, lwaki abalala bo baalemwa okufuna ssente. Abooluganda mu famire abamu baalemwa okufuna ssente, tebafuna ssente, naye nze nfuna ssente. Kati n'otatuula wansi kwebuuza, sikola nnyo naye nfuna ssente, oli akola nnyo muganda wange naye zaabula. Kati ssente ezimu abamu abalina ssente, ennamba esinga obungi si zizo. Waliwo mbaagaliza olunaku olulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.